tugenze Congo Brazzaville. Kigambibwa amawulire agakatuuka nti abadde president wa Congo Brazzaville amagye gamuwambye ngati obukulembeze era obuyinza buli wansi w'amagye. Ono abadde agenze mu ggwanga lya America mu lukuŋŋaana olw'78 olw'amawanga amagatte. Era ng'eno amawulire gamutuukiddeko naye nti gy'ova obuyinza buwambiddwa aba SFC bo oba abejje erikulira okuma omukulembeze. Denis Sassou Nguesso oyo yabadde president wa Congo Brazzaville yawambiddwa obuyinza bumutwaliddwako era nga akulembeddemu okuwamba obukulembeze bwa Congo Brazzaville ye mukulu Major General Joseph D. Mobutu. Oyo nno kati yawambye era yali mu mitambo gy'obukulembeze bw'eggwanga eryo era nga alonze ne prime minister we agenda okuba nga akolanga prime minister w'eggwanga eryo nga ye Colonel Leonard Mulamba w'emyaka 34 yagenda okuba prime minister w'eggwanga eryo wali nga Major General Joseph D. Mobutu nga akulembeddemu eggwanga lino lya Congo Brazzaville. Amawulire agava e Congo Brazzaville galaga nti abadde agezaako okukola gavumenti empya mu ggwanga lino erya Congo Brazzaville oluvannyuma lw'emyaka 39 nga ye president w'eggwanga lino. Era abadde wakayitawo ennaku 10 nga adde agezaako okuteekako mutabani we nga president ng'ono mu 2021 baamulondera waggulu nnyo n'afuna ebitundu 80 n'okugenda waggulu nga president. Era abaana b'e Congo bagezaako okwagala okulaga obutali bumativu bwabwe naye nga twali babuyisa anti abeera mu ntebe abana obuyinza abana emmundu abana essente buli kimu abakisobola bw'atyo ne yeerangirira. Kati nno oluvannyuma lw'okulaba sayini oba enteekateeka z'omukulu ono ng'adde akuteekako mutabani we amuddira embigere era ng'ennaku 10 emabega enteekateeka zaatandise ez'okulaba nga mutabani wa wono abadde president wa Congo Brazzaville ate addira kitaawe embigere kati olusimbudde n'ayolekera eggwanga lya America mu kibuga New York ko abadde munnamagye aduumira ekibinja ekimukuuma kwe kuwamba obukulembeze n'agamba kati nze president. Era nga bw'omulaba omwami oyo yawambye obukulembeze bw'eggwanga erya Congo Brazzaville era n'alonda ne Ssaabaminisita oba minisita prime minister n'alonda omukulu Colonel Leonard Mulamba gw'alonze mu myaka 34 bakwasaganye eggwanga lino basobole okulitwala mu maaso. Kati nno abantu ab'enjawulo basanyufu okuva mu ggwanga eryo okuba nti president awambiddwa naye nga kano ke katambi akakulaga president ono mu America gy'abadde agenze amawulire ne gamutuukako au développement de l'Afrique nti ate gy'ova owambiddwa. Kansinga akatambi okalabeko okalabe engeri gy'atuse mu America n'ebitiibwa eby'enjawulo n'ate sookumbe bye bisembayo ewaka awambiddwa. C'est ce dimanche 17 septembre 2023 que le président de la République, Denis Sassou Nguesso, est arrivé à New York par l'aéroport international John F. Kennedy à 6h45 heure locale, soit 11h45 heure de Brazzaville. À sa descente d'avion, le président Denis Sassou Nguesso est salué par Serge Mambouli, ambassadeur du Congo aux États-Unis, et Lazare Makaya Safouès, ambassadeur représentant permanent du Congo auprès de l'ONU. Le chef de l'État congolais est ici pour jouer sa partition à la 78e Assemblée générale des Nations unies, dont la liste des questions préliminaires inscrites à l'ordre du jour se résume à la promotion d'une croissance économique soutenue et d'un développement durable, conformément aux résolutions de l'Assemblée générale et aux décisions issues des récentes conférences de l'ONU, au maintien de la paix et de la sécurité internationale, au développement de l'Afrique, à la promotion des droits humains, à l'efficacité de la coordination des opérations d'assistance humanitaire, à la promotion de la justice et du droit international. Toutefois, le président Denis Sassou Nguesso et ses pairs de la communauté internationale, dans un multilatéralisme agissant, examineront la question du désarmement, celle du contrôle des drogues, de la prévention du crime
et de lutte contre le terrorisme international sous toutes ses formes et dans toutes ses manifestations, sans oublier la question d'organisation et d'autres questions administratives. À New York, le président de la République, Denis Sassou Nguesso, aura des contacts en bilatéral tout comme en multilatéral. Bwatyo bwatuuse mu ggwanga la America kate n'otuuseeyo amawulire ne gava ewaka nga gategeeza nti ate gy'ova owambiddwa entebe bagitutte obuyinza abaana babusazeewo babuliddewo nga takyalina kyakukola tewakyali kyakuzza okuggyako okubisirikiramu obusirikizi n'abyesonyiwa obukulembeze bwatyo n'abuvaako kati ennamusa etuuse ku nnyoge addayo taddayo agenda kubikola atya agenda kutandikirawa kuba katale kagenze kuba nga naye afuuka refugee mu America abeereeyo paka ate mukama lwali musiibula agenda kuba nga ennyonyi agirinnya kudda luddawa kuba ewaka kati takyalinayo obutuuze takyalinayo obutuuliro bwagezaako okwesansa bagambwa addeyo ajja kubazuulira mu mutwe agwe gava e Congo Brazzaville pulezidenti waabwe Songweso amaze okuwambibwa era nga abamuwambye bannamagye abadde bamukuuma bawambye obuyinza era ne balangirira mu butongole nti takyali pulezidenti kati bo ba pulezidenti era ne bateekawo gavumenti empya egenda okuba nga ekulembera okutandika n'olunaku olwaleero paka lwe banaatereeza obuyinza bw'eggwanga eryo ono nno yalondebwa mu 2021 awo n'afuna percentage nnene nnyo nzibu ddala era nga badekiteeta be babeera bezeewa ate yakimanya nti ate olwaleero bannansi oba bannamagye bajja kuba bamujja ku ntebe abantu ba bulijjo nno bo bali mu kujaganya kuba tufunyeeko ku mbeera nga bweriyo oluvannyuma lw'abantu ba bulijjo okufuna amawulire gano nti abadde pulezidenti awambiddwa abantu basanyuse abantu bafunye ebbugumu lingi libayingidde ne batandika okugamba nti kyekyo wamma kyekyo tuwonye olumbulege tuwonye omusajja abadde atufuze emyaka 39 ate kati ng'ayagala nakuteekako mutabani we naye mbwera atufuge kambikuwe akatambi nkalina wano nkalabyeko mawulire go gawambye ensi yonna buli wamu ge galiwo kakano akabannansi nabo nga bajaguza olw'okuba nti omusajja bamukunkumudde omukono mu kibya kwe kujaguza lyessanyu eriri e Congo Brazzaville oluvannyuma lw'abadde pulezidenti waabwe Songweso okuwambibwa gavumenti okuwambibwa okutwalibwa bannamagye kati nga bakulemberamu eggwanga eryo ono abadde agenze mu ggwanga lya America mu lukuŋŋaana olwa 87 something like that olukuŋŋaana agenda kuba nkwaliteroz after olukuŋŋaana olwo adde agenzemu okusinkana abapulezidenti abamawanga ag'enjawulo so ne waka baali bamwetegekera dda era oluyiseewo wati n'alinnya ebire n'abannamagye gavumenti ne bagiwamba ne bagyeddiza ati ne babeera nga be ba commander in chief abajjuvu takkirizibwa kuddamu kusaalimbira mu Congo Brazzaville ono abadde abafuze emyaka 39 era nga abadde atandise okuteekawo mutabani we nga gayagaladde mu ntebe yamukwatira ekintu era nga ennaku 10 emabega enteekateeka zaatandise okulaba nga ate mutabani we akikwatamu naye abaana ne bagamba togunya oguwanda osaaga bwetyo ekifaananyi bwe kiri ekya maapu yaabwe Congo Brazzaville bwetyo bwefaanana nga bw'ogirabaawo bwetyo bweri abaana gye bawambye omukulu ne bagimugobamu ne bamugamba genda ewammwe era nayo olaba ikweta egiyitamu eranaganye ne Gabon eranaganye ne Democratic Republic of Congo ate eri waggulu waliyo Central African Republic ate wali mu bukiika kono mu bukiikaddyo bwayo waliyo Cameroon
kati no yeyo ensi ewambiddwamu omukulembeze wayo ewambiddwa bannamagye omukulembeze bamugambye agende agirabirako mu America nga wali ebitafutafu naye eno takkirizibwa kuddamu kujjayo agenda ate akole ku mirimu emirala. Abaana gavumenti bagitutte bo abantu bali mu kujaganya bali mu kusanyuka amawulire ge gabulwamu buli omu kyayogerako buli woscrolling buli wolaga ge mawulire gokka golabako okumanya abantu basanyuse ate ga trendinga nnyo ati nno kino kifuuse ekyejjabu mu Africa bannamagye bawamba abakulembeze ababako abaluddeko ebbanga eddene nga ensonga gye baba bonna eri common nti bakulembeze bano baluddeko abakolagana n'abazungu okubba ebyobugagga bya Africa abazungu nabo bitwalira ku bwereere Africa nesigala ng'ebonaabona nti kati bo abaana abato ab'omulembe guno tebagenda kukkiriza Africa kubonaabona kugiraba ng'eraajana era ojja abaana baffe tebalina we batandikira naffe tulina we tutandikira naye ng'ate ebyobugagga Africa byerina ffe bannyini abakulembeze abaffe be babigabula abazungu kati nno gwe mulamu oguliko kwakugwako bazungu ne bano bagitutte kati nno yo gavumenti etandise okwewakana president agamba mbu ago mawulire mafu tebannamuwambako mbu akyali mu ttaano gavumenti ye so nga yabyogera eri mu America agamba mbu abaana balimba bazannyamu awo bali mu katemba mbu gwakyayita katemba gakyayita amawulire ag'obulimba kale katumulinda ddeyo awo tunasanyuka nti owange omusajja amaze n'akumawo amaanyi alina awo nabadde agenze mu ggwanga lya America gambye okwetaba mu lukuŋŋaana olw'abakulembeze olw'78 bwa United Nations General Assembly UNIGA wali mu kibuga New York awo namawulire gigamusanze nti oyo gy'ova ate nno munnaye entebe bagitutte kati nno yawakana mbu tebannagitwala ekyamuli mu ttaano so mwana wange entebe abaana bagitutte dda Congo Brazzaville bwetyo nayo kati ebyayo biganye bigayegaye abaana nabo ensi bagitutte bagamba tukooye twaga kulaba ku bukulembeze bujja tuyinza kufuga banno myaka 39 ayo noyagala oteeka omutabani wo bwe yaba akikwatamu oyinza okugamba nti mu ggwanga eryo temulimu bantu balala temulimu bantu balala baazaalwa temulimu bantu balala baasoma temulimu abantu basobola kukulembera nsi balala nti mmwe mwekka ne famire yo mmwe muyina obuvunaanyizibwa obusobola okukulembera ensi kankulaga akatambi kano ketegereze bulungi ng'atuuse wali mu ggwanga la Amerika engeri gy'atuuseemu. C'est ce dimanche 17 septembre. C'est ce dimanche 17 septembre 2023 que le président de la République, Denis Sassou Nguesso, est arrivé à New York par l'aéroport international John Fitzgerald Kennedy à 6h45 heure locale, soit 11h45 heure de Brazzaville. À sa descente d'avion, le président Denis Sassou Nguesso est salué par Serge Mambouli, ambassadeur du Congo aux États-Unis, et Lazare Makaya Safouès, ambassadeur représentant permanent du Congo auprès de l'ONU. Le chef de l'État congolais est ici pour jouer sa partition à la 78e Assemblée générale des Nations unies, dont la liste des questions préliminaires inscrites à l'ordre du jour se résume à la promotion d'une croissance économique soutenue et d'un développement durable, conformément aux résolutions de l'Assemblée générale et aux décisions issues des récentes conférences de l'ONU, au maintien de la paix et de la sécurité internationale, au développement de l'Afrique, à la promotion des droits humains, à l'efficacité de la coordination des opérations d'assistance humanitaire, à la promotion de la justice et du droit international. Toutefois, le président Denis Sassou Nguesso et ses pairs de la communauté internationale, dans un multilatéralisme agissant, examineront la question du désarmement, celle du contrôle des drogues, de la prévention du crime et de lutte contre le terrorisme international sous toutes ses formes et dans toutes ses manifestations, sans oublier la question d'organisation et d'autres questions administratives. À New York, le président de la République, Denis Sassou Nguesso, aura des contacts en bilatéral tout comme en multilatéral. En multilatéral. Akatambi kakulaga nti abadde agenze mu ggwanga lya America mu lukuŋŋaana lwa United Nations. Okay, olw'abakulembeze b'amawanga amagatte. Olw'78 ate eyo mawulire gye bagamutemedde
nti ewaka ebintu byasobye dda abaana bakunkumudde omukono mu kibya tutakkirizibwa kuddayo naye kati agezaako okwewakana naye nga gamawulire matuufu era abanna Congo Brazzaville bo basanyuse dda okukola obutambi obw'enjawulo obusanyuka olwakino ekibaddewo mu ggwanga lyabwe. Congo Brazzaville. Essanyu bw'etyo bwe liri, ebigambo bw'etyo bwe bitambula, bannamagye bongera okuwamba, bannamagye bongera okweddiza obukulembeze mu mawanga ag'enjawulo, ewali abo badikiteeta abamaze ebbanga eddene nga bali mu bukulembeze era nga bagamba nti tebayinza kukkiriza kulaba nti ensi ekwatibwa abantu ab'olubatu nga oyinza okugamba nti noba tewaliyo bantu balala basobola kukulembera Africa. N'olwekyo buno kuwa ezigenda zeeyongera buli kadde ati nno buli amaze obukulembeze ku mukulembeze emyaka egisoba 20 yessaawa weetereeze kuba kati kirabika ekigenda mu maaso kyakugjawo bakadde kyakugjawo baludde mu ntebe kyemmanyi buli kati aluddemu ebbanga eddene gamubugumye yeebuuza ki kyagenda okukola ki kiba kiddako naye nga geego bannansi baagala kulaba ku bukulembeze bujja bannansi baagala kulaba nga ensi zaabwe zitambula bulungi baagala nga bakulembeze baabwe abakulembera batambula n'omulembe nga bwe gutambula n'ekisingira ddala okubaluma nti ebyobugagga bya Africa abakulembeze bano baluddeko bagabula bigabule eri mbazungu kuba balowooza nti abazungu abo bajja bakuumira mu ntebe ate n'abaana baalabuse bagamba tujja zibajjamu musaaga n'okusaaga mmwe muleke Africa yaffe yeyagale muleke Africa ekulaakulane lwaki mubba ebyobugagga bya Africa ne mubigabira obugabizi abo abazungu bo beeyagalira eyo ate ffe ensi yaffe abaana baffe basigale nga babonaabona naffe nga tubonaabonera mu nsi yaffe kati ffe tulina okukikola mulimu gwaffe okulaba nga tutereeza Africa asiwagira kyakuba nti bannamagye bakwata obuyinza busaana okukwatibwa abantu ba bulijjo ne bwe kibanga kyekiriwo okutereeza Africa kisooke kikolebwe tuddeyo ate ku nnono ey'okufuna demokrasi ow'ekimmemmette taba ate we tunaatandikira kale byebyo ebiri Congo Brazzaville omusajja bamututte bamutabukidde bamugye mu ntebe ati gwe nange buuza mirano akuliraanye nti ewammwe kiri kitya ewawammwe yakamalako emika tulabe ate bannamagye bo balinda ki okutereeza n'ab'eggwanga eryo okulijja mu nakyemalira. Mukama abankuumire tujja kuba tuddamu twogera ebigambo mweraba.